to cause heaven to do something. Repetele komba yarada bashaka. So come kumyonyumye kamba Yesu ni mulungi. Yesu ni mulungi. Leka kawo katsaba. Mereke baya la rada sataya. Open your altar, open your altar. Ready to receive, oh God. Repetele kosa ya mangalada. Aliwata ina muzimu kwebaza Yesu. Reka baya la rada bakota. Rembedele kosaya. Reka bataya la radesa. The powerful women God are here. The men of my generation that believe in what you're doing. Bikula altario. Invite the King of Glory. Repala kataya badada zade. Rembedele katapaya da baseta. Let's go, let's go, let's go. Rakapanda la rada da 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 kaya la rade. We give you glory. You are Alpha and Omega. Erata ya lada. Makasata. Let's go, we have 1 more minute. Rabada da kanda baya la rade. Okwani desitiwa. Netendo vivyo Yesu. Ukwa ya gero luna kungaluno. Ya kwa tutodori ya kwa tusoko siza. Oli mulungi Yesu. Oli mulungi Yesu. Oli mulungi Yesu. Bachala mubikule mimwaja mwenaba myabali mu kifo kino. Tewazze kunyuma wazze tula ne Mukama. Oyo akulabye ng'olina ebiwundu omwaka guno n'agukumazisaako. Akulabye ng'amabanja gasituka n'agamba ngenda kweyimirira. Oyo akumye ekyoto mu bizinesi agwana okusinzibwa. Bambi tosirika maaso ga Mukama. Open your mouth and talk to the King of Glory. You deserve the glory and the honor. Hey, Mukama nga tuli ba mukisa okuba nga tukyali balamu. Bikule ekyoto kyo. Musime Yesu. Musime Yesu. Musime Yesu. Bible ekamba n'okwebaza. We enter with thanksgiving. Oli mulungi Yesu. Banangeze nandikoze ntyo omwaka guno singa tewayimirira. Nzijukira akabenje wekaliwo Yesu n'oyimirira. Abaana ne balwala Yesu n'oyimirira. Bizinesi n'enyenyeziwa Yesu n'oyimirira. Nzize kwebaza linnya lyo n'ekitiibwa ekikuliko. Banange bikuza otali omaaso ga Mukama. Mugambe tukwetaaga leero. Terubeera lunaku gabeera makyali bwagange. Terubeera lunaku olulala Mukama. Let it be the day. The day it was sealed on my life. The day it was ordained over me. The day that chains broke. The day freedom visited my heart. Meraka paliadaba. Zize esadaka eyetendo. Keep praying, keep praying. Sise okusinze linyalyo. Keep praying, keep praying, keep praying. Maaso gange gali kukweweka Mukama. Gwe katono amanyi. Keep praying, keep praying, keep praying. Karabada Sise Esadake yetendo. Mean everything you're saying to God. Sise Keep praying, don't keep quiet. Maaso gange gali kugweweka Mukama. Gwekachondoa mine. Wana Yesu, wana Yesu, wana Yesu. Zise esadake yetendo. He deserves your best. Yesu zise linyalo. Amaso
Maaso gange gali kukweweka mukama weka tondo nabyo byesigamba abantu mukama bivunama ebineralikiriza omwaka guno byonna mukama bivunama mu linnya lya Yesu. Tewali kigenda kwegulumiza kisigaza mulandira erada baba kayala rada aya with your mouth. Era palaranda bakalia rade paza. Ekaria balere de kosaya. Paint these streets with prayer and thanksgiving. Era pambaya la kata baba. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Yona bivunama ani alina mwetenda alisige mu Yesu awawali Yesu awawali arada baba awawali yona yona to look at such an atmosphere and worship with your head. Young woman, young man, wherever you are, I'm inviting you to worship God in every ounce of your spirit. Chichemu ebigambo n'okutegeerako, chichemu nazenyumye, kitiibwa ky'amawanga ayagala kusinzibwa. Even what you've not told anyone. Holy Yesu, holy
Yesu byonna byonna tokweka Yesu oli Yesu aya oli byonna bivunama ayalaradaba oli ayadaba oli yeradabe iya ona aliwa mukama gwanonya leero oli Yesu oli Yesu wano oli byonna bivunama wewumuze woli Yesu wano woli Yesu ekibiina kyokka awoli ekibiina sinza awo yes eraka ayade ekibiina sinza mukama awoli mukama olaba emitima gy'abantu ono waliwo omukyala awaniridde buli muntu omwaka gwonna nga yena eddakiika gy'alina okuba nga atuulako naawe mukama tikkula emitima gy'abakooye okusinza kwabwe kusiime taata waliwo omukyala eyeetaaga okukwatibwako ku lulwe leero mukama bamanyi oyimirira olw'abaana bamanyi oyimirira olw'abaami ne bayimirira olwa bizinesi ero bazze ku lwabwe mu maaso go mukama baako n'ekyokola sinza mukama mwoyo wa mukama tutikkule tikkula abakooye Yesu kigambo kyo kigamba abakooye n'abazito wetu mukama kyekiro kye balina ettende erimu lye balina liriko enkovu ez'omwaka guno ettende erimu liriko loose ez'omwaka guno ettende liriko heart breaks mukama naye maaso go lyonna ttendo yeno saddaaka gye tulina nga tetwekutekute mukama twewaayo kyonna kye tuli aliwo omukyala mukama gwatunuulidde aliwo agamba leero nazze kubanga nze neetaaga sikulimu pour your spirit to God. Let there be an exchange. You can't hold on to it. Give it to him injured. Give it to him tired. But let him have it in the name of Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Waliwo mukyala akwetaaga. Waliwo omwami akowoola erinnya lyo. Waliwo ebiruubirirwa ebibadde biruddeyo omwaka guno. Mukama n'eddakiika ezisembayo 3 okola ebinene. Ekyoto kyaffe kikino kiri mu maaso go. Njika mu maaso go ng'ekiweebwayo Njika mu maaso go leero. You're the perfect sacrifice. Njika mu maaso go. My God, you're here. Ng'ekiweebwayo Njika mu maaso go leero. It is all right. Njika mu maaso go. Oh, Njika. Ekiweebwayo Njika. I will sacrifice, God. Little woman, release your spirit. Njika mu maaso go. Ekiweebwayo Njika mu maaso go. Little Njika mu maaso go. Ekiweebwayo
Njika, Maaso. Oh, God is here. Njika, Maaso. Oh, God. Yes, you are. I hope you receive it. I hope, woman, release your spirit. Njika, Maaso, Yesu. Yes, you are. Njika, Maaso, Yesu. Hello, Njika, Maaso. Yes, you are. Njika, Maaso. Hello, Njika, Maaso. Yes, you are. Njika, Maaso. This is all I have. God, this is everything I have. I hope it's worth. I hope it's sanctified. I hope it is worthy. Njagala okubera oli Yesu moyo woli wenjagala okubera nze woli Njika Go ahead and express your gratitude to God. Oh, God is here. Eraya balaradela. Mandeli kabasita liaboda. Rebanele kosi paliarade. Ariata swala sinza Yesu. Ayapala rade. Estete ichiveko. Mekapo moveko sinza Yesu. Arada papa kasayala radela. We are about to lift God. Wakulu mukama tukuimusa. We are just giving you the glory and the honor you deserve. Erabata ya mandala kata ya dada. Eshaya la rada baba. Erebendele kosa pali arade. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Yesu tukuimusa. Ela tukutenda. Ewa tukuimusa. Ate tukutenda. Aya tukuimusa.
okujjako kutendaze Kolechi okujjako kusinza Kolechi okujjako kutendaze Singina kirala kantende kanyimuse kitiwa ky'amawanga leero aranda kapapataya Mazima kolechi kubyokoze kansimbe kansinze Kolechi okujjako kusinza Kolechi okujjako kutenda Kolechize Kolechize Orabaya la randa pakasa okujjako kutenda Open those tongues and arabatele komaya Kapalia de mendele kosa King of glory We worship you You are worthy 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 Ay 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 Rada baya radera Ha Kolechize Kolechize okujjako kusinza okujjako kutenda okujjako kusinza okujjako kutenda Worship God wherever you are, King of glory. You have 2 minutes, exalt God. Area Mandela. 2 minutes can change a lot of your life. Erabataya mande de de de. Repete la casa. I hear strength to finish well. Rababakanda ya la la la. Rekebele de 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 de. Ayabasende le koriabata. Ayabarada da da kaya de. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Oh God, Alpha and Omega, beginning and the end. You are worthy. We have 1 minute. Worship God. He's here. The Lord is in this place. Them that are willing to receive are seeing the King of Glory. Ipalarande bayakatayale. Webala olwa buli kyokoze ekitiibwa ky'amawanga. Webala olwa buli mpagi z'onywezezza. Webala olw'amavivi agabadde gajukumira kozizaamu amaanyi. Webala emitwe egibadde depressed gy'ogenda otereeza owa order. Webala emitima egibadde gyakyayiddwa gy'ozzaamu essuubi. Webala emmeeme zaffe Mukama ozibuukirira bupya. Ay, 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 ay. You're worthy. You're worthy. You're worthy. You're worthy. You're holy. You're holy. You're holy. You're holy. You're amazing. You're amazing. You're amazing. You're amazing. You are worthy. Worthy, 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 worthy. Ah. It's such an honor to love you, God. Let your name be glorified in this place, oh God. We thank you for healing in this atmosphere. Lord, we thank you for barren wombs have conceived a seed. We thank you that the words are not going to be words, God. They are what has been waiting for us to get to the place you want us to go to. Give God a big shout, a big round of applause to the King of Glory. Every person in this place, he deserves better, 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 better. Muwekitiibwa kyagwanidde kuba engalo n'enduulu. Oli mulungi, oli mulungi. Ay, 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 ay. In the name of Jesus we worship and praise. Come on, the King of Glory deserves better. Endulu
togikubanga ababbi basse kiwe Yesu akikwanite. Who's worthy?